uchali ku Ugandan lifestyle amanyanze segawa mureshide subscribing a oitene munno a subscribing mushiyalinge mcommenting family yongero geja kale mu story ngazi neno mba ndino omukuru Nasif Sali buza kubatula ba yaza assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kubanga mugoberera za Sali Nasif na waganda tuberawo kubanga te tulungamizibwa abatu welungamya kino na kiri kale na mukisera kineno mchala Rema na Makula amawulire gavude ku social media maka tijigatandikira negalaganga bwalina urubuto era ne baluwa ne miezi ino baluwa miezi emeka ne bavwe ne bagama no gamba nti ayino kubanga agenda zara era mu November nga gwako ba muchi mu December nayenga amawulire akugaze ka fulume mirundi mingi nyo nti omukyalo oyo ali rubuto ali rubuto fe tubeerawo kulaba ne mbozi tubeerawo zikola kati ate misaki ekimu mabegako gavayo ne galaga nti ye n'omwami we amuza sebunya bayinza okubanga balinamu obutakkaanya kati mu mbeera eno gw'olowooza olubuto olwo luli kwalaali si kizibu kati lagula munako naawe naye abantu nga babeera babiri si baluganda beewasanga ensi eraba ne beewoowa mu ddiini nga tewali kibakugira kubeera bonna then kyekiba kibakugira okuzaala tewali tewali kibi ki ekiri ekiyinza okubeerawo singa bena abalubuto tewali ate lwa hamuza waliwo okuba nti lwa mulala era tewali kakati byonna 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 ebyo zimbiteeka side neŋambe baali lubuto batali it is okay ki wakati wenaani era bebamanyi era okujjako basanyukira singa kiba kituufu ate ne mbasabira bafune ki kalinawo gamba kiyinza obba ekikyamu okolaki nti nga taluyina no Rema bagamba alina olubuto nga tanagenda na wani wa Hamza oba lwalimu kakati ekyo simanyi era sisobola kuvaayo ne ŋŋamba nti lwalimu oba tiwakola ki naye bakyogera so obuzibu Rema bwe yafuna buli bumu kwe kuba nti life ye yonna yagiwa social media era walaba sijaga nti yali nsobi kye yakola okusangulayo ebifaananyi ebibuuzo ebyamubuuzibwa nakati byatanaddamu biyitirivu ayina kuddamu ani oba mubuuza kubanga era ye yabeewa yabagamba nzuuno bifaananyi mu kiyungu mu kisenge mu ddiiro mwane muno omwana taluddewo omuzaako kitegedde ati kirina bbanga mwana aguze kujja kuwa ntuna kakati omuntu wa dembe ate wa dembe okwagalira wayagalira kyagala kibeere oba obutaagala kakati Rema yali wa dembe n'ogamba sigenda kuddamu kuzaala nkumye kwani atenga omusajja yamwanjula omanyi endagaano ze bakkaanyaako oba ze bayina wakati wa mufumbo bwabwe ojanga tuli ku ndagaano kuli kukiri omusajja yawaayo ebintu bye n'agenda ng'agaba emigaati n'asitula abanene yagamba nti yabiwaayo kumuzaala abantu yensobi gye mukola omukyala n'afumbirwa bbaawe nemutandika omubanja amwana amaze emyaka mulamba simaa atafuna olubuto oba kiki nemutandika okwebuuza ebibuuzo n'obuuza oba tetwayambala makanzu nagomesi kugendayo yamuwasiza gwe abaana bazaalewo balinaku omutemwa oli alina ebbaawe basanyufu nnyo gwonye n'ozimba mutima lwaki tamuzaali okitegedde bana ebintu by'okulingiriza abantu nga bali mu bufumbo bwabwe oba nga baagalana bibi ojja kulumirwa bwerera omutima nga bo baateesa nti banaye okuzaala tusooke kukola kino na kino anti erudde abantu Nasif lwaki gwe oba oluyingiriza ebiteeso byabo Nasif erudde abantu ate wekiba kizibu wekiba kizibu erudde abantu abo kati kankubeya ekintu kimu era kino nakigamba wano abantu nti mulekeraawo okubanja abantu abaala omuntu asobola okwerawo ng'ayina obuzibu obunene kati fe temutubanja okitegedde kati Rema azaala kyo tukimanyi naye nga yafuna complications mu lubuto nga takyasobola kukola ki kuzaala sigamba nti bwe kiri nengeza n'osanga oli nga tazaalirako ddala naye nga mubanja ki mwana n'osanga oli nga mutuufu naye akyagala naye nga kiganye naye nga tamanyi kukiva anti kati Nasifu eriiso ly'omukulu
wadugala we wala. Katimwe bakulu. Wanotwala bo mchala. Wabudeyo kona zara wenga ambanje omwana. Na yate ba mubanja kone mamuga. Wabudeyo komula muwenga ambanje omwana. Ba mubanja kone mamuga amanti. Engeri jafu. Engeri jafu mbiwa. Music na yae ino mbukuitina. Ngania mubanja. Ochulida. Kumanga echo yalinda gano yao. Wakati wabwe. Wachikanya kwa wachikanya. Katika kati nchali kweli nsonga. Atemba itawe. Uyachimala. Music tamufurumia. Haina nilete sitisimaya mwaka kukwidi jafurumia. Sibwe chile. Nebuna ina yamanyili aliku. Kakati. Yuna. Endakano za wakati wabwe. Wetoso la zi ingina muzidi wakati wa wengaba. Mwache mbaga kwa njete kwa li kwa kukutuwa vya li wakati wa. Andi chegambio uzibu rema kwa yakolachi. Mwere tira. Nti ye muna ebibye ngaba nti ya galubisa mchi. Era kenzo era kwa lumu interview na agamba nti. Ebi muku vya mwa ukanya ne rema. Obe ebi muku vya mwini zange nyone rema. Kwa nti ebi mtu imba ite wifana kanya. Rema wa showbiz. Bifana nyugulika seda chino wali. Kenzo yenga uya katolachi. Tabisobola. Era. Nina gandoza, Hamza boyafuna. Yalaba banga atuse kwa yako lachi. Sasa teka yaka vivi. Chinume chinyuma. Kakati. Ebyo na kati reme bibuzo bya ine bingi. Bache sawe no bikwese nyo. Actually ifane byasembye okufulumya ku Facebook yenga aliyeka. Andwebuza yi Hamza aliwa. Istegeza kati waizo kuba utalibu. Ekitali kitufu wakati wawo. Ne kati kakati. Kati bine ebyo olubuto. Ebyo olubuto. Bane abantu mulinde rema veyo nga ali lubuto mukaka center ali. Ne kati nasifu. Omuntu bwaba wasiz abasajja. Ekibaletera okuwasa abakyala. Mbutongole oba mateeka. Ekimu kubyo aba atyo zala mukyala atali muwowo. Oba gwe batanabagattibwa naye. Kati oli wabanga amaliriza baba gatta mu 2019 November 14. Kijje kitya nti ogone guyita tuli 2020 kati mukisa kino kya COVID nga bakyayuna obudde babeera bonna basula bonna bonna. Goloza omusajja tayongedde okulaga abantu nti ayinza okubanga omukyala yafuga. Muli kidyo ino omwana. Tuli ku Amza. Oyagala. Tuli ku Amza. Kari. Tuli ku Amza. Buli mtu wako ni chayagala. Nze. Nizo kubanyi no mwa. So inza. Ochitegende. Neye nchayagala. Wali woli. Nye chigendira chayagala kuza ila kumia akaga. Walwe ne yagamba ameka. Kari che chigendira che. Nito kumpulirizi. Walwe yagamba yagala kumwana ameka. Kumia aka ameka. Wayagala fast chi. Omwana. Wali woli nge chure cha ichi akuza ila kumia akaga. Kwa kumina munana. Mwa mwa we siriwaza. Atikuwa kwa siriwaza. Chaba ya gala. Taba atusi. Taba chimugana. Kakati. Tomanyi. Bigendera bya Hamza. Atika tomanyi. Bigendera bya Rema. Rema nizo kuwa ya gani. Yaga kusara mwana atia. Tochimanyi. Kumanga. Jaga lombu ulide. Mubachala hawa baselebo iti. Wanabetuli na wanu wana wafe. Ania inaba na abanji. Abasuka mbasa tu na yuko yongerai. Sitabuwa na toru. Ainaba meka. Bali oba mkaga. Kata ala mbuli la kubu. Bali mbundi za Rema. Gundi hao. Ngaba imbi oba nga naenga baselebo. Ngaba imbi. Ngaba imbi. Bali mbundi za Rema. Na kusasira ina. Kusasira mjimu mbundi za Rema. Rema mteke wansi. Kusasira mteke wabulu. Wakusasira wavee kwa wakena kuziona hili na matoku. Gambe kusasira basindi bashiba kugawe batu. Ania ina abana abangi. Bayimbi banji kati nga ono omukyala. Yani ononya banonya. Si kubanonya. Bakumenyedde basatu lumu. Mego oli mukunonya. Kakati tunonya bileke. Abantu abo baba ni principles zaabwe. Iwe uji chauli ya chayagala. Ate saagala kiteka kurema nga ye. Na ye omuntu nga mufumbirigano wanga muwasangana. Watu na wasachimanyi. Kwa wasa na chuo goma ni. Muso kani mtu ni mgamba haa. Bige ndira ya chibi ya febe tuina. Tuwa galaba na mameka. Basa natugena baza aladi. Natumaze chino. Natuwa gala chino. Natutese tese chino. So kwesa angaba ine bige ndira ya chibi ya tamanyi. Wabula. Echitufu chini ntibuli mtu yari ya gado kulaba rema angazari dani. Dr. Hamza. Kumanga abantu cheba agala. Atena chiru njite china kabike chikolachi. Kechirimu. Atena na watu bachi subida.
olokuva tuwalo nenduuza nti banaye mukazi wafumira omusajja naddala nga amwanjudde ekiddako kibaki eyendowooza evudde ddala eri ku bajjajja eri nejjanga etambula paka kati era omusajja oluwasa omukazi nga amwanjudde ati bwe baba baagala bave mwana omunu ng'ali lubuto ebiseera ebisinga bye baagala kibeere alaba esenze wazitadde endowooza yammwe nandi kati ebisiwe bikyali bintu bikyuseemu abantu bafumbirigana olina ebigendero byabwe okimanyi nti waliyo abantu abafumbirigana naye nga na business partner ninga bafumbiriganitwa kakati lwaki mulowooza nti kakati sigambye nti Hamza ne Rema wekiri kubanga oli ayinza okunkwata obubi naye kakati abalinga bafumbirigana bakkiriziganya bawoowe mu mateeka bali mu bwakatonda mubaleke be bamanyi oba Rema ali lubuto oba tali ekikulu kye yakola ensobi kwesa mawulire kati saano tasobola gavaamu ne walikola tetali gavaamu paka okutuusa kati gw'ogamba alwina sisobola kugamba naye abantu bano babaako ne kibalengedde bwe batyo sinti nkyogedde mu bubi ne bwe batyo abantu baanenyanga Juliana okuba n'omwana omu ne batekawo pressure nti zaala omwana omulala zaala omwana omulala walaba ebyaddirira wadde si tekyali kirungi hey kati noono balibe bamuta baliwa anti kati bo baba balina kye balengera okiwulira kati omukyalo ono sinti talina busobozi bulabirira abaana siwe kiri Lwaki tatuzaayo kamuna ffe ne tukkakkana? Mwabani. Kubanga bw'atazaala mwana, ffe tujja looza nti omutima gwe guyinza obba guli walala. Kati ndowooza yammwe. Era mujja kusigala nayo paka. Naye ye kikulu nze sibalinaako buzibu. Be bamanyi. Era ekyo kyogerera oba bazadde oba tebazadde oba ayina olubuto oba tayina be bamanyi. Oba kituuse ekiseera baga kati twagadde tuzaale. Waba waliwo ekiganyisa Katonda kibajjirewo. Basobola okikola. Naye bati baagadde era be bamanyi. Kakati gwalia ya loza anti Rema ino baza ilo mwana teka mwebani azalira Hamza mwana wa Hamza daba kwatako okujako kuba kwatako nti oli Hamza mukwano gwa mwe ayino mwana naye aba mukwano gwa mwe ne watali shitaina waba kwatirako naka sente za wale mu baba ndabira kya balabira bibye kuba yesu gachi ya muwasa abakazi ekiba wasisa siku zaala sikola sichi kuba mukwano wakati we ne bawo kakati ebisigadde bijja kuongereza ako okimanyi nti mbusiramu omukyala wazaala wakiri akutomo ina nomusasu nga tatu nagende eyo wala nnyo nasi n'okumuyonsa nasi wali n'okusasu tutegedde endowooza yo bwetokinambuzibulidde ekirungi omukyala okuzaalira kirungi bannange okumuyonsa aba oyina omusasu ago ge magye ga Rema mugawulidde no. Ekikimenyewo sina jeli endi hey. Ndi muntu amanyi alaba ebintu nga ebino okubeera toli sina jeli aje kale ago ge gagala okubeera amaje no sagala njaga ulambule bulungi ekirugambe eki bye bigambo byange so ate sina gwe ngambi ate sina gwe njogeredde bigambo byange oyo ye mukulu Nasif Sali n'ebigambo bye wadeyeganye nti tali timu Rema naye mumukirabye tujja katubataganemusoneddako sigadde nze segamulisha.